kwegayiride mu byo bawera likirire byo kulya byo bijjemu tusemuki nebyo kunywa byo bireke nebyo kwambala tuli mu ngoye ngo baba kazambala fe tuli bakumeka ngesati naji yasoka bwe yafuruma bwetyo mujama ninaji sako naji kala katengezi je mukaga nebaji gorodo nebajoza bulunyi nnyo nebajiretera kasule katatenge vewa kasule genda kala moja eria chajiri nze sati enu. Allahu akbar abange tumutendereze nnyo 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 eyatandika wenseno bingi bo biwobude nebirowozo ofunanga yakadakaga nti subhanallah yayauka ne yatonde bitonde byonna engoye ze twambala yatonda yo busanyi buina je bulundwa ngabulirwe buliya bye bulide bufuluma wuzi la ilaha illallah busanyi ngababulisa bye babulisiza ne bufuluma aba wabiulira ko bino kasanyi ngakafuluma wuzi mu ndomo kabamu na byuma ki ebikuba kuba bino byekalide emanju eri uzize ziba zivayo